manyanze mwami Kasibante Henry okuva mu Kasibante Garments and Fashions e Wakiso Kasengeje Road. Olwaleero tugenda kusoma ku bikozesebwa mu kutunga ebitandikibwako. Ekisookera ddala ku bikozesebwa tugenda kutandika ne lula. Lula eno erina emigaso mingi. Naddala nga tulina kye tukomola nga twetaaga straight line. Tutera okugikozesa ku bintu ebitonotono ebitali biwanvu nnyo ng'ensawo ey'okusaati. Tugikozesa ne tuteekawo ne tukuba straight line. Ate era tukozesa lula eno nga tupima lula eno ebaako centimeters ne inches. Kati nga tupima either mu inches oba mu centimeters ne tusala V neno ne tusala ne tukola V shape eya pocket. Gwe mugaso gwa lula eno. Tugenda kudda ku French curve. French curve zino zirimu ebika ebyenjawulo era mu shape eyenjawulo. Tulina French curve eno gye mulaba nkutte. Eno tugikozesa mu kupima enkwawa. Okukola kaavu y'enkwawa muno kwawa tugiteekawo bwe tuti n'okuba enkwawa zo nga ziri ne koona wansi wano okiwulire. Then tugikozesa oluusi ne kukola ku kaavu y'ekooti wansi ku front part kaavu eyo weta ekola ekoona wansi era tutera okukozesa French kaavu eno ekola ebintu bingi tugikozesa ne ku bulago okushaping obulago na oluusi tukozesa neno zitambula zonna eno naye era ekola ku nkwawa ne ku bulago nga tukusepinga obulago buno obuntu bwe mulaba munda muno bu angozi buno bwe mulaba munda muno obumu bukola ku bulago obulala bukola ku angozi endala ze tuba twagala okukola mu lugoye okusinziira ku design y'olugoye oba fashion y'olugoye. Still ne French curve eno tugikozesa ku kye tuyita princess darts mu fashion zino ez'abakyala. Tulina princess darts ze tutera okuteekamu nga ziva wano waggulu ku nkwawa nga zaja ne zaawulira wansi era tuteekawo French curve eno nejja ogikyusa mu mitendera okusinziira ku fashion gy'oyagala. Kati ku luno mu princess dart tugiteekawo ne tuba nga tusala nga tujja ne twawulira eno mu nkwawa. Gwe mugaso gwa zino zi French curve. Tudda ku lukoba olupima luno olukoba lwe tupimira ku muntu nga tugenda okutunga tuteeka ku mubiri gwe ne tupima ekifuba ne tupima mu buwanvu ne tupima ne mu bukiika era ebipimo bye tuba tumaze okupima nga tukozesa olukoba luno ate era bye tuteeka ku lugoye nga tupima nga tugenda okupima ali okukomola era tuddamu ne tukwata olukoba luno ne tutandika okupima okusinziira ku bipimo bye twawandise nga tupimye ku muntu ne tuddamu ne tupima ku lugoye kwennyini nga tukozesa tape measure eba mu inches na mu centimeters. Kano kenkute ke kamakansi akatono ke tukozesa ku embroidery machine. Tukakozesa bwe tumala machine yali ng'emaze okukuba baji obwange wandise erinnya ly'omuntu ku lugoye waba kubaako obuwuzi obusigala nga busasamadde ke tukozesa nga tumaze okukuba olugoye olwo. Kati wano ndi kusalako obuwuzi obwe mulaba obusasamadde busalako olugoye ne lusigala nga luli neat nga lunyirira bulungi tekuliko obuwuzi obusasamadde. Kano ke gwe mugaso gwako tugenda tubusalako obubona obusasamadde ne lusobola okusigala nga lulungi nga teluliko bukunju bukoowu. Ati tulinawo makansi eno yanjawulo okuziri eza bulijjo. Eno tugikozesa mu kukomola olugoye nga tetugenda kulukomeka na masinyeri ekomeka era mugiraba yazigizaga tukwata olugoye ne tulukomola nga egenda ekubamu kazigizaga ako kemulaba egenda ekubamu kazigizaga nga bwe mulaba nsala bwenti. Kati bwe mmala olugoye luno terugenda ku masini ekomeka be beetaddemu kazigizaga kano kemulaba ka design. Tugikozesa ne ku ngoye endala eza design ez'enjawulo nga tugenda tusalawo ng'ebitambaala ebyoku mmeeza tusazisa makansi eno olw'okuba erina kazigizaga ako tukakozesa nga design. Gwe mugaso gwayo. Tulinawo ne makansi eno endala gye mulaba eno. Eno tugikozesa nga tukomola waliwo engoye ze tukomola nga lwebase ku mmeeza luli flat ku mmeeza kuba ekano kanguwa okugira okuyingira mu lugoye bwe kati ate eri kyetasobola ne tukuyingizaayo nga bamulaba ne nkomola olugoye olwo ku mmeeza nga ndukomola bulungi nga nkozesa kamakansi kano. Kati waliwo neno makansi gye mulaba wano eno ye main makansi gye tukozesa okukomola naye okusinga tugikozesa ku ngoye ez'omubiri omugumu eŋŋumu na ne tukwata ne tuzikomola mugirabeere yanguwa n'okwata n'okomola olugoye okomola engoye zonna olugumu
naluli olutono zonna ezikomola naye yangu yanyo kungoye mumu yeno makansi gwe mugaso gwayo tulinawo ewuzi wano ze tukozesa mu kutunga zijira mu bike ebyenjawulo ne mulangi ezenjawulo zijira mu polyester ne mu cotton ewuzi zino tuzikozesa mu kyalani ne tuzikozesa ne mu mpiso eyengalo era ewuzi zino kati nga bwe mulaba eno eya polyester eneri 10 ku 10 polyester bayo n'endala ezijja nga ziri 10 ku 10 cotton so ze zine wuze zebike ebyenjawulo nga bwe muziraba wano ne kala eyenjawulo langi eyenjawulo buno kindi buno bwa mugaso nnyo mu kutunga tubukozesa nga tukomola bukwata olugoye ne bulunyweza obutaseseetuka mu kifo we tuba tulutadde nsobole okukomola obulungi kati katugeze luno lwe lugoye maze okulutegeka ngenda ku drawing ngenda kukuba mu sketch ey'olugoye lw'engenda otunga okusinziira ku fashion nkwata nenfumita mu pini eno bweti nesobola okunyweza olugoye olwo ne lunywerera mu kifo kimu ne lutaseseetuka kumpa bipimo bikyamu walulwe lusaseetuka ebipimo by'empimo biba bifu n'olugoye lwennyini lukyama nteekamu pini zino nga bwe mulaba nzifumitamu nezinyweza olugoye ne lusigala nga luli mu layini yalwo entuufu gwe mugaso gwa buno bupini kati tulinawo empiso eno gye mulaba tugiyita empiso ey'engalo eno tugikozesa nangalo etunga nangalo tugikozesa oluusi mu kukwasa eggemo ery'olugoye nga bw'olaba bwe ndikoze bwe nti ne nfunye eggemo nga njagala kusooka likwasa na mpiso eno ey'engalo oluvannyuma mpiseewo n'ekyalaani nga nkwata eggemo nga ndifunyamu nga ntandika okutunga n'empiso eno ey'engalo guno gwe mugaso gw'eno empiso ey'engalo kati ne tubaayo n'empiso zino ez'ekyalaani empiso ez'ekyalaani nazo zirimu ebika tulinamu empiso eno eneetoolovu bweti terinaako nsonda eno yeekola mu byalaani bino ebinene ebyamasannyalaze eno nayo kika kya mpiso kiri awo kati tulinawo neno kibajjo eno kibajjo tugikozesa mu bwalaani buno obusamba n'amagulu obwalaani obwo oluusi buba mu kika ekya singa oluusi bubeera mu kika ekya swani eno kibajjo bino byebika ebyempiso ebyenjawulo byembalazi kati tulinawo akatto kano kemulaba nkutte akatto kano ka mugaso mu kutunga nako katuyamba okuterekako empiso zaffe ne pini okulaba nga tezibula ate n'okulaba nga tezigwagwa kuba zisobola okufumita n'ogirinnyako ekigere n'ekufumita kati kyetukola lwe tumala okukozesa pini zino nga tuzikwata nga tuzifumita kukatto kano kati era mu kutunga tulinamu akuuma kano kemulaba nkutte tukayita simulipa oba akatagulula kano tukakozesa singa wabaawo wootunze nga tewekakasizaawo si walungi oba tewanyiridde oba ewuzi nga yeefukuse tukakozesa okutaguze nga tewateredde naye ntagulula oba oluusi mu luyungiro lw'olugoye era nga bwe mulaba bwe nti nyingizaamu omumwa gwako guno ne ntagulula olugoye ne luba nga lutaguluka bulungi nga telulina damage oba wali bw'okozesa engalo osobola okuludamage ngaoba n'oluyiza naye kano katagulula ng'olugoye teluyulise gye mugaso gwa kano akatagulula katuyita simu ripa kati tulinawo ennoni zino ze mulaba nkutte zino zituyamba mu kulamba ekintu kye tukomola tuzikozesa nga tukomola ne ziramba bulungi ne nsobola okulaba w'empisa makansi nga bwe mulaba nkola bwe nti neerambawo za mulabye ziba za kala za njawulo olw'ensonga bwe mba nkomola lugoye nga lwa kyenvu sikozesa ate kyenvu nkozesa ekalaamu eno eya bbulu ne nsobola okulaba bulungi nti wano wempita ngera bwe mulaba nkuba nga nkozesa ne luula makinga katugeze oba makinga mukono weza mulaba ne kati bwe nvaawo nkwata makansi ne nkomola nga mpita mu bulambi bwe nalambye ne nsobola okuba nga olugoye luteredde bulungi terukyamye nga nsinzira mu layini bamba napimye ebipimo ebyo era ekalaamu eno eyita mu bipimo byennyini bye nafunye ne nkomola olugoye ne luggwa ngera bwe mulaba nkoze kati ekalaamu eno gye mulaba nayo tugikozesa mu kupima okulamba ebipimo bye tuba tupimye ebyolugoye ne ngikwata ne nnamba nga bwe mulaba nnamba bwe nti ne nnambisa okusinziira ku bipimo bye napimye nga nkuba amakoona ne layini zennyini eziri straight naye nga nkozesa kalaamu olw'ensonga ekalaamu eno lwaki tugikozesa bw'oli bw'anaaba aguze olugoye ng'asanzemu ekalaamu n'ayoza ne bivaamu
tukozesa pens like pen tukozesa kalamu kubayo eyozebwa nevwamu nebitasigala mu lugoye kati tuli nawo bayire eno tujikozesa okupima ebipimo n'okuwandika amannya aga customer kati okugeza amannya ekitundu gyaviiridde ne sente zaasasuddeko n'ebipimo nti ekifuba ali bwati asatu mu buwanvu aliana n'empandika kubayo pen bayire eno bwe mbanji wandiisizza tebisangu kabibeeramu bwe waba akomyo nga azze okunona olugoye lwe tubikula bikuzi ne tukebera nga tebisanguse ne tukakasa ekyo kyaba anoonya okusinziira ku mannya n'ebipimo. Kati tuli ne paasi eno, epaasi eno ya mugaso tugikozesa okugolola olugoye nga tumaze olutunga ne tulugolola lulabike bulungi kasitoma agenda olunona nga lulabika bulungi nga teluliimu kwefunya. Ekyokubiri tukikozesa okugolola wonna awaba wakyamye bwe tumala okugololawo ne tulaba nti awakyamye ate ne tuddamu ne tuterezawo n'okutunga. Kati epaasi eno erina akapima omuliro kano ke mulaba nkutteko tupima okusinziira ku bugumu bw'olugoye tupima bwe luba nga olugoye lugumu lwa kotoni tuyinza okupima ne tuteeka mwana omuliro ogwo tulyoka tugolola lugoye lusobole okuvaayo nga lugolokoka bulungi bwe kaba akagoye kayabayaba tuteeka mu 2.5 era tunyola akantu kano epaasi netasobola kwokya lugoye n'ereeta omuliro omusaamusaamu era okugolola matiri eyo gye tuba tugolola gwe mugaso gwa paasi. Ti tulina akatto kano tukakozesa okugolola ebibegabega kati okugeza ng'ekkooti eno gye mulaba nkutte bwe mba maze ogitunga nteekamu akatto kano ne ngolola ekibegabega kino ne paasi bulungi nga bwe mulaba ngikutte ne ndeeta ne ngolola ekibegabega nekitereera bulungi kati ate bwe mmala era ne nkongerayo ne nkafulumya eno ne nsobola okugolola omukono guno gube nga gwebaka bulungi ku kibegabega era nkomyawo paasi yange ne ngolola omukono ne gwebaka bulungi ku kibegabega kati ate era tukakozesa n'okugolola daati ez'enjawulo okuvaayo bulungi. Tulina daati ezibeera mu makooti, ezibeera mu mpale, ezibeera mu biteeteeyi ze zino ze mulaba ngolola, zino ze bayita daati olulayini olwo lwe mulaba ngolola era nalwo tulutereeza naki na paasi lwe mugaso gw'akatto kano. Tulinayo akantu ka samples kano ke mulaba tuteekako samples ez'ebintu bye tukozesa mu kutunga ez'enjawulo. Tuteekako amapeesa mu kale ez'enjawulo, tuteekako zipu mu bika eby'enjawulo, zipu egenda ku kiteeteeyi, zipu egenda ku jjiini, zipu egenda ku ngozi ku biteeteeyi ebinaanuuka, tuteekako lastic, tuteekako buli kimu kye tukozesa mu kutunga nga kalaga samples oli customer singa abajja n'asonga nti olugoye luno lwe mugenda okuntungira njagalako epeesa bweriti n'alikwatako n'alikulaga n'osobola okutegeera ki ky'ogenda okuteeka ku lugoye lwe n'agamba ne zipu njagalako efaanana bweti oba ya jjiini n'agikusongako n'agikulaga ne matiriyo y'olugoye nga mu kala gy'aba ayagadde era nayo n'agisongako n'agikulaga. Tukateekako ebintu bingi byonna ebyenjawulo bye tukozesa mu kutunga okusobola okwanguyiza kasitoma bw'abazze okulondako ky'ayagala kikole ku lugoye lwe. Akagaali kano ke mulaba oba mu luzungu mu lulimi olutunzi bakayita tracing wheel, mu Luganda ke tuyita akagaali akalamba. Oli bw'aba andeetedde olugoye katugeze nti andeetedde amatishati naye n'asooka mpa sampo ey'okulabirako bw'ayagala olugoye lwe lulabike, nkwata eyo sampo yennyini olw'okuba mba saagala kukyusaamu mu bipimo ne nkwata sampo eyo ne ngiteeka ku kipapula ne ŋŋamba njagala enkwawo ezo zibeere nga sampo gy'andeetedde ne nteeka ku kipapula kuno ne nnamba n'akantu kano akagaali ne nnamba bwe nti nga bwe mulaba ndeeta ne nzijja kati wano nnamba ne mmalira wano waggulu. Bwe mmala okulamba ne nzijjawo olugoye olwo ne ŋŋenda mu bulambe bwe nalambye buno ne ntandika okuleeta ekalaamu nga nsazza ngoberera emikululo gy'akagaali kano we gyayise bwe ntyo kati ne nziramu ne ŋŋamba nti kannambe n'ebibegabega era kuba njagala birabike nga byennyininyini bino biri mu lugoye luno era ne nkwata ne nkuba layini nga nnamba n'akantu kano akagaali bwe mmala era ne nkuba ne nziramu ne nkubamu ne kalaamu kati awo ne ŋŋamba nti kanziremu nnambe obulago buno ngera bwe mubulaba ne nziramu ne mbulamba bwe nti nga nnamba obulago obwo bwe mmala era ne nziramu nga mpita omwo mwennyininyini gwe mugaso gw'akantu kano. Tulinawo olubaawo lwe tugololerako
kubawo runo luwanvu muko bwe tuba tutunze ngwe kugeza ng'empale tujiteeka ku lubawo olwo ne tugolola nga tugitaddeko mu buwanvu bwayo empale ne tugigolola nga tuteekamu obukindo bwayo ne ku musibi n'essaati era tugiteeka okwo nayo ne tugolola mu buwanvu bwayo so omugaso gw'olwo olubaawo gwe gw'okugololerako ngoye ze tuba tumaze otunga ndowooza mulabye ebintu bye tukozesa mu kutunga era n'okuyiga muyize engeri gye babikozesaamu mwebale nnyo mwebalire ddala.